have a problem. My husband left me. When I'm pregnant, they have abandoned me. My mother-in-law doesn't need. No, don't worry. I'm full of debt. You say your husband did what? Abandoned me after pregnating me. He told me to make an abortion. I refused to make an abortion. That was the beginning of my suffering up to now. Omwami wange yandekawo oluvannyuma lw'okunfunisa olubuto bwe nafuna olubuto n'aŋŋamba nti ndugyemu bwe nagaana oddugyamu n'andekawo eyali entandikwa y'okubonaabona kwange. Okay. What do you want Jesus to do for you? Kaki ky'oyagala Yesu akolere? I want Jesus to forgive me and my husband comes back. Njagala Yesu ansonyiwe omwami wange naye akomewo. But now, Naye kaakati have no confidence. The person you say, if I have a problem, I must tell her. kati toba na bwesige mu muntu oga nti nze bwe nfuna obuzibu oba bwe mba n'obuzibu bwonna gwe mbuulirako. So this confidence Omuntu ono gwe weesiga has a big role she played alina omulimu omunene nnyo gw'akola in parting you people. mu kubaawula bantu mmwe. It is true, man of God. Kituufu omusajja wa Katonda. You tell her everything. Omubuulira buli kintu kyonna. I'm called Logos Deborah. Tiwalogose Deborah. I come from Mbale. Viridde Mbale. What the man of God has said is very, very true. I confirm the prophecy. Omusajja wa Katonda byayogedde bituufu nnyo nnyo ddala obunabbi buno mbukakasa. The person I trusted, she's a close friend to my mother-in-law. Omuntu gwe neesiga mukwano nnyo gwa nnazaala wange. They work in the same place. Bakolera mu kifo kyekimu. She can come, she convince me. Ajja n'ankakasa. She brings words from the other side. N'aleeta ebigambo okuva oludda luli. When I try to explain to her, Bwe ngezaako okumunnyonnyola. she turns them back and the case turns back to me. Ate ebigambo abikyusa bwentyo n'enfuna emisango. Therefore, what the man of God has spoken, N'olwekyo omusajja Katonda byayogedde. it is very, very true. Bituufu nnyo nnyo. She went and told them Yagenda n'abagamba that you said that you had your other men who loves you. nti gwe wagamba nti walina abasajja bo abalala abakwagala. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Before I had conceived my baby, Nga sinnafuna luto lwa mwana wange ono. fine, I had a guy who loved me. Kale nalina omulenzi eyali anjagala. So when Emma loved me, Kati Emma bwe yanjagala. I left other guys. Abasajja abalala ne mbeesonyiwa. So she came provoking me. Kati yajja nga nsosonkereza. Emma is married. Emma mufumbo. Emma has a woman. Emma alina omukazi. For you are just useless. Gwe oli awo tolina makulu. Because I wanted to hurt her, Kubanga nali njagala mulumya. I told her, even me, I have men who love me. Ne mugamba nange nina abasajja abanjagala. So what the man of God has spoken Kati omusajja Katonda byayogedde. is very true. Bituufu nnyo. She didn't stop there. Teyakomaawo. When my pregnancy grew up, Olubuto lwange bwe lwakula. she came and told me, Yajja n'aŋŋamba. your mother-in-law doubts the pregnancy Nti nazaalawo abuusabuusa olubuto lw'olina. and they're just waiting the time you're going to deliver. Era balindiridde olunaku lw'ogenda okuzaala. They're taking your baby for DNA. Omwana oba mutwala ku DNA mukebera musaayi. I told her, Ne mugamba. I have no problem with the DNA test, Nze sirina buzibu bwa DNA. but what we have to do, Naye kye tulina okukola. it shall be done in court. Bijja kukolebwa mu kkooti. I don't know what she's told my people-in-law. I don't know. Kati simanyi biki bye yabulira balamu bange bye simanyi. One day she came, Kati lumu yajja. she told me, N'aŋŋamba. your husband is a drunkard. He has overdrunk and she's very drunk. Nti omwami wo mutamiivu era atamidde nnyo nnyo anywedde omwenge mungi atamidde nnyo. I told her, Ne mugamba. Emma is a drunkard, I accept. Kituufu nkimanyi nti Emma anywa omwenge mutamiivu. But with the time, I know Naye- God is going to touch him. Ekiseera kijja kujja Katonda ajja mukwatako. She went and told Emma, my husband, Yagenda n'agamba Emma omwami wange. Deborah had said Nti Deborah agambye. she can't get married to a drunkard. Tasobola kufumbirwa mutamiivu. That is why the man came to you Yensonga lwaki omusajja yajja gy'oli and say abort. n'akugamba nti ggyamu olubuto olwo. You have other men, Olina abasajja abalala you're proud of them, be weenyumirizaamu and you're calling me a drunkard. ate nze opita mutamiivu. What do you want me to do for you? Ki ky'oyagala nkukolere? Just abort, I don't like the kid. Ggyamu bujja lubuto olwo nze omwana simwagala. I confirmed
the prophecy. obunnabbi buno mbukakasa nti butuufu. Sometimes you have malaria biseera ebimu ng'olina omusujja in the dream. mu kirooto You could see a shadow of a man ng'olaba ekisiikirize or a ky'omusajja person ekisiikirize ky'omuntu passing like this. ng'ayitawo bw'ati You say, noga nti what is this? kino kiki? It is true, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. Sometimes I can sit. Ebiseera ebimu mbaawo nga ntudde I feel terrible malaria. ne mpulira omusujja mungi nnyo. When he spoke about things that pass, bw'ayogerako ku bintu ebyo ebiyitawo it is ebimpitako true. kituufu. In the dream, Mu kirooto sometimes when I'm thinking about something, ebiseera ebimu bwe mba nga ntudde nga nina bye I ndowoozaako see a shadow passing. ndaba ekisiikirize nga kimpitako. So I confirm Kati n'olwekyo nkakasa the prophecy what the man of God has spoken. obunnabbi bw'awadde nti butuufu. At 15, 16, era ajjukira ku myaka 15 16 remember the school issue. era ajjukira ensonga z'essomero. So this Satan has been following you. kati sitaani ono abadde ng'akugoberera. The age the man of God has spoken is true. I was around 15 to 16 years. Era mu kiseera ekyo nali mu myaka 15 16 I was very crazy era nali mulalu nnyo when I was still in high school. bwe nali nga nkyali mu high school mu senior. Evil spirits could attack me. Emizimu gyannumbanga. Something could just tell me, wake up and do this and this. Ekintu kyaŋŋamba zuukuka okole kino na kino. I reached a moment Natuuka n'ekiseera I was almost committing suicide. nga ndi kumpi nakwetuga kwetta. Clap your hands for Jesus. kubira yesu kristo mu ngalo. Not knowing that in the background there is a mad uncle. nga tomanyidde ddala nti emabega eyo ewammwe muyinayo kojja wammwe ba I ako see, wammwe omulalu. I see a man seated. ndaba omusajja ng'atudde. It's not different from your picture. si mwawufu nnyo n'ekifaananyi kyo. It is true what the man of God has said. Omusajja Katonda kyayogedde kituufu. The way I look, I'm a photocopy of my mother. Engeri gye nfaanana nze nfaanana maama wange. And that mad uncle of ours, Era anko waffe oyo omugu w'eddalu he looks like my mom. afaanananira ddala maama wange. And what the man of God has spoken is true. Era omusajja Katonda kyayogedde kituufu nnyo. When I was 16 years, Bwe nali nina emyaka 16 I was almost running mad. kaabula katengo eddalu. So I confirmed the prophecy. Kati nkakasa obunnabbi buno. What Nabi Kakanda has spoken is very true. Nabbi Kakande byayogedde bituufu nnyo. That time the uncle was mad. They used to tie him in the chair. mu kiseera ekyo anko yali mulalu nga bamusibira mu ntebe. There was a chair, waaliyo akatebe but knitted with this traditional whatever. It is true. Musajja Katonda kyayogedde kituufu. What Prophet Kakanda is speaking, Nabbi Kakande byayogera those bituufu. chairs were made by the bamboo sticks, like uncle bali bamusiba emiguwa zino ezisiba embuzi. They used to tie uncle on Nga ropes bamuziza nga tebagala atambule ennyo. and they would always block him not to move a lot. So Nabbi kyayogedde kituufu. So what the prophet has said is true. The problem goes deeper. kali nno obuzibu buno bugendera ddala buziba. There is a place waliyo ekifo at the side of your ku mom ludda lwa maama wo where they go and they give food, do rituals. gye bagenda ne basamirira. What the man of God has spoken is very true. That worst place, ekifo ekyo ekibya ennyo you go up a little bit. oyambukako katonotono There is a rock. waliwo olwazi. There at the rock kati somewhere, awo ku lwazi awo there is a short tree. waliwo ekiti ekimpimpi It has these small leaves. kirina obukoola obutono. What the man of God has spoken is true. Omusajja Katonda byayogedde bituufu. They take their eggs, kati ne chicken. batwalayo amagi enkoko. Yeah, they could do that because they wanted to praise their gods. Kituufu baakolanga ebyo kubanga baali baagala kusinza bakatonda baabwe. And now kaakati Yes, Pastor. you saw that you were fighting in the dream, mu kirooto walaba ng'olwana and somebody you have not produced, but somebody was taking baby from you. nga tonnazaala naye ng'ate omuntu akutwalako omwana akuggyako omwana. It is true what the man of God has spoken. Omusajja Katonda byayogedde bituufu. The image of that person came into the face of my husband Ekifaananyi ky'omuntu oyo kyajjira mu bwenyi bwa mwami wange in the dream. mu kirooto. He began beating me seriously. Yatandika okunkuba.
After beating me, oluvannyuma lw'okunkuba it was a baby boy. yali mwana mulenzi muto They removed it from me. ne bamumunzijako So I began crying. kati ne ntandika okukaaba Bring back my ngamba baby. mukomyewo mwana wange Bring back my mukomyewo baby. mwana wange Rather take me wakiri mutwale nze and leave my naye baby. muleke omwana wange. So this is the problem you have. kati nno buno bwe buzibu bw'olina. The beginning is not this man you acquired. Entandikwa si musajja ono gwe wafuna. That is not the beginning of the problem you si have. entandika y'obuzibu bw'olina. It is the demons gy'emizimu giri at your mother's place. ku ludda lwa maama wo, The demons they worship. emizimu gye basinza. And that is the confusion is your mother is going through. Era okwo kwe kutabulwatabulwa maama wo kuwayitamu. Today they accuse her this. Leero bamuvunaana kino, Tomorrow they accuse her that. ekya bamuvunaana kiri, What she has not done. by'atakoze na kukola. What the man of God has spoken, it is true. Omusajja Katonda by'ayogedde bituufu Because at home, mama is constructing. kubanga ewaka maama azimba But there's a neighbor who keeps on provoking naye her. waliwo omulirwana atera omusoomooza. Even though mommy has not done anything, Maama ne bw'aba talina kyakoze always her name is on first. buli kiseera erinnya lye erisooka. Not only that one, si ekyo kisooyo yekka even at her workplace, ne gy'akolera she's a teacher. musomesa. One day, Lumu a kid came omwana yajja crying to her parents ng'akabira bazadde be and told her parents, era n'agamba bazadde be nti it is Madam Washeba was beaten nti me. madamu Washeba yamukubye, And in actual sense, ng'ate mu byaddala it wasn't my mother. teyali maama wange yali amukubye. So when they came to find out at school, kati bwe bajja okubizuula n'okubifuna ku ssomero it was not true. baazuula nga si bituufu. It was the tall lady who punished the girl. It is true what the man of God has spoken. ye omusajja Katonda kyayogedde That tall kituufu. lady oyo omukyala is a omuwanvu co-teacher of my mom. asomesa ne maama wange. So I confine the prophecy, kati nkakasa obunnabbi buno what the man of God has spoken, nti omusajja Katonda by'ayogedde very true. bituufu nnyo. Whether mommy has done something, mami ne bw'aba alina else she kyakoze has not done oba nga it, takikoze she's always the one. buli lunaku bamuvunaana. Likewise to me. nange bwe Though ntyo I've done something, bwe mba nina though I've not kyenkoze done oba nga it, sikikoze I'm always on the blame. nze gwe So don't bavunaana. worry. kati weeraliikirira. Now forgive everyone who has wronged you. kati sonyiwa buli muntu yenna akusobezza, Because you want the Lord to release you. kubanga nawe oyagala mukama akusumulule. This man in your life is not an issue. omusajja ono Emma mu bulamu bwo si ensonga eri awo. No. Nedda, You need to be released from this demon weetaaga osooka osumululwa okuva ku mizimu gino activities so that you are free. osobole okuba ow'eddembe. This man will come back to you. Emma ajja kukomawo gy'oli, There's no big deal. tewali buzibu bwonna. But there is a Muslim man naye waliyo omusajja omusiraamu is at the shop. ali ku dduuka. What a man of God has spoken is very true. omusajja Katonda by'ayogedde bituufu nnyo. I always make jokes with that man. I think it's just like we call him Uncle What. buli kiseera nsaagasaaga nnyo n'omusajja oyo ate He's a Muslim. tumuyita anko ate musiraamu. I pray God to avoid him from nsaba me. Katonda nnyambe nsobole okumwebabala. That man is always at the shop. oyo omusajja abeera ku dduuka. And one day you found him putting on a funny jacket. era olunaku olumu wamusanga ng'ayambadde jaketi eri awo eri fane. You say, noga nti how can you do this? anka oyambala otya bino. What a man of God has spoken is very true. omusajja Katonda by'ayogedde bituufu nnyo Because I always make jokes with him. Not only me, even those ladies will be with them. kubanga nsaaga nnyo naye si nze So nzekka that wabula day he came n'abakyala putting abalala. on that jacket. The jacket was very funny. Polo yajja ayambadde jaketi eyo nga I told him, tetegerekeka. hey, today, how have you dressed? ne mugamba leero biki You look by'oyambadde so disorganized. wenna oli You didn't disorganized shower. otabuddwatabuddwa Go back home and dress well. tewanaabye genda ewaka oyambale So what the bulungi. man of God has spoken is true. nolwekyo omusajja Katonda by'ayogedde bituufu. But I pray may God avoid me from that man. nsaba Katonda nnyambe neewale omusajja oyo. And he said, had I you? Oh, I know you'd have taken care of me. nze mmanyi wandindabiridde, olaba n'akajaketi okalabye. He spoke that thing, but me, I thought jokingly, as well as make fun and jokes with him. musajja Katonda kyayogedde kituufu ebigambo ebyo yabyogera naye nze nali ndowooza kubanga tusaagasaaga nnyo yali asaaga nange. I've not talked about the black shoes whom you said, but me, how? That Muslim man is a hawker. oyo omusajja omusiraamu mutembeeyi He sells shoes. atunda ngatto. He came on my counter yajja ku kawunta yange with the black shoes. ng'alina engatto eza black enzirugavu. I told him, ne mugamba I've not liked these black shoes. zino engatto enzirugavu sizaagadde.
Why I didn't like the black shoe? lwaki saazaagala It had written the name Susanna. kwaliko erinnya suzaana Let me brief you about the name Susanna. kambategeeza erinnya suzaana In lino Mbale, there was a witch doctor. embala ewaliyo omulogo He was called Susanna. ng'ayitibwa suzaana So he could pretend himself that he's a woman, mukazi yet he was a man. ng'ate yali musajja So he used many women. kati yakozesa abakazi bangi So when I saw that name Susanna kati on we that black nalaba shoe, erinnya suzaana ku ngatto ezo I told him, enzirugavu I know I've not liked the shoe. neŋŋamba nedde engatto ezo sizaagadde But man of God, naye omusajja wa katonda I don't always pick his shoes on free. I always pay him money. sitera twala ngatto ze ku lwa bwerere musasula I always ssente pay. Do I know you? nkumanyi nnyabo Prophet, you don't know me because I come from Mbale. Why are you surprised? lwaki weewuunyiza I'm just imagining the relationship between you and God. nteebereza enkolaganayo ne katonda Because you've spoken exactly what is happening in my life. kubanga oyogedde ebyo byennyininyini ebigenda To mu maaso an bulamu extent bwange of seeing everything. okutuusa ku ssa eriraba buli kimu kyonna And the truth is, I've not spoken it either to the ushers or to anyone. From today, naye okuva leero give your whole life obulamu bwo bwonna buweeyo to Jesus. eri yesu In the name of Jesus Christ. mu linnya erya yesu kristo The blood of Jesus. N'omusajja Devil, wa yesu sitaani fuluma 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 clap for jesus the deliverer kuya yesu mu ngalo asumulula You may accuse somebody of the troubles going on in your life, oyinza okuvunaana omuntu olw'emitawaana egigenda mu maaso mu bulamu bwo either your husband or your olw'omwami wife, wo oba mukyala wo not knowing that those troubles did not start from that man or from that woman. nga tomanyidde ddala nti emitawaana egyo tegyatandikira ku musajja oyo oba mukazi oyo Satan is the trouble. sitaani gwe mutawaana So before you hate other people, kati nga tonnakyawa abantu balala accusing them this and that, obavunaana kino nakiri look soka weetunulemu behind. tunulako emabega This trouble you are, omutawaana Charging. guno gw'ovunaanira banno is it the first trouble in your life? gwe mutawaana ogusoose mu bulamu bwo Consecutively, you have been getting trouble. omuddiŋŋanozza ofuna emitawaana ku mitawaana You are now accusing your husband. kati ovunaana omwami wo But what happened to the marriage of your dad and your mom? n'eki ekyatuuka ku bufumbo bwa maama wo ne taata wo The same Satan who knocked that marriage, sitaani y'omu eyakoona obufumbo bwo n'abugyawo the same Satan is knocking your ye marriage. sitaani y'omu akoona obufumbo bwo So before you accuse your husband kati nga today, tonavunaana mwami wo olwaleero luno let's find out what happened. katusooke tuzuule kiki ekyabaawo I'm just thanking the Holy Spirit. neebaza omwoyo omutukuvu I came when my heart is bleeding. nazze omutima gwange gutiriika musaayi I came when I'm stressed. nazze nga nennyamiddwa nnyo I'm now free into my heart. naye kati mutima gwange mpulira emirembe ndi And waddembe I know God has already paid my debts. era mmanyi katonda amaze osasula amabanja gange I give glory and honor. Okay, to His office, name. give me 300 kale ofisi mumpeeyo emitwalo 3 to give to my daughter here. nziwe muwala wange wano There is an organization, I see them giving you a good job. kale waliwo ekitongole nkiraba nga bakuwa omulimu omulungi They are working there at your place. bakolera eyo ewammwe With this, you will era nakino ojja kuyitimuka give me apples for her. mumpeeyo apples 3. 3 She doesn't want many kids. ye tayagala abaana bangi nnyo No. nedda He said, oh God, yagala yi katonda wange give me 3 or 4. That's all. mpaayo 3 oba 4 bamala What a man of God has spoken, it is true. omusajja katonda byayogedde bituufu I prayed to God nasaba eri katonda to bless me with 3 kids. ampa omukisa gw'abaana 3 And if possible, oba kisoboka they be 4. kale babe 4 How do I know? manya ntya It's all about the Spirit of God byonna bya mwoyo wa katonda and the interaction between you and God. n'enkolaganayo wamu ne katonda And I've now proved era kati nkakasizza you're a brother to Jesus. nti oli muganda wa yesu The
These are the blessings gino nno gy'emikisa you take for your children, gy'otwala ku lw'abaana bo and one of them will be a doctor. ate omu ku bajja kuba musawo mutendeke Because one day you complained kubanga olunaku olumu weemulugunya and say, God, nogaye katonda wange they think of medicine. bintu bino ebyamalagala Look at me laying kale here. laba ndi wano nduddewo Oh my Jesus. Had I been a doctor? kale singa nali musawo mutendeke Okay, I'm not. But if you can give me one child doctor, kale siri musawo mutendeke naye singa ompayo omwana omu nga musawo mutendeke What the man of God has spoken is true. omusajja katonda byayogedde bituufu My father is suffering from diabetes. taata wange alina obulwadde bwa sukaali So I went to pick medicine for him. kakati nagenda omunonera eddagala So when I reached there, bwe natuukayo I sat. nentuula I sat. nentuula I moved around. ne neetoolola I sat. nentuula I said, God, ne ŋŋamba katonda wange why is that one day? Why can't you bless me with a doctor in my home? olunaku olumu lwaki tompa So musawo that I just mu maka sit, ntuule I just butuuzi make a con call. nkube bukubi simu Bring for me Coetam. ndeetera kowetamu Bring for me amnosphrin. ndeetera amnosprin Take for your grandfather. twalira jjajjaawo so omusajja one of your children kale omu ku baana bo is completely a doctor. musawo mutendeke ajjudde atuukiridde I want to thank God for blessing me. njagala kwebaza katonda olw'okumpa omukisa Brethren, I'm blessed. abooluganda ndi wa mukisa